Ebyetaago kukyusaamu bikyuse mungo kyali mulamu. Oyenze ekimala. Abaana bawala okyusa bakyuse. Abaana balenzi okyanga bakyange. Oli azaamanyiza ekimala. Lwaki tononyeza ssente zaabo be wali azaamaanya? N'ozibawa. Bwe ziba nga ddala zikyakubuze bubuzi, yogerako nabo mu lulimi lulungi. Yogerako nabo mu lulimi lulungi. Otulugunyiza bbaawo ebbanga. Olisiza abaana ba bbaawo akakanja okumala ekiseera. Otulugunyiza abakozi ba meidi awaka, abakozi ku mirimu. Ndoze ekimala kimala ky'ekiseera otuule nabo olifoominge nga tonnayingira ttaka kusinkana mutonzi wo. Mwebaze nnyo. Tumwebaze nnyo mutonzi wa fenna. Atuwaddeyo omukisa gwe kuba mu torch. Tutereeze awasaana okutereeza.